Mukama waffe yeebazibwe. Tubaaniriza nnyo ku Sons of Thunder International nga tuli mu ssaawa yaffe ey'omukaaga. Essaala eggulawo olunaku olupya. Programu yaffe eno egamba It's a prayer that unveils a new day. Kyembankuuza okusagwali eyo yeebase yessaawa ka notification ku simyondo zakatuuse zuukuka tusabe. Haleluya. Zuukuka tusabe. A Sons of Thunder International erina programs ez'enjawulo. Tuyina lunch hour yaffe ng'ebeerawo okuva Monday paka Saturday. Ssaawa mukaaga eze South Africa, 7 ogw'e Uganda, era nga zibeera ssaawa 6 12 ez'olweggulo China. Togisubwa, ebyokuyiga bingi nnyo, making sure nti togisubwa. Haleluya. Tuyina programu yaffe nga gyeri olwaleero nga programu ey'abaana. Mwowulirira ebifa ku baana, mwowulirira engeri gy'olina okukuzaamu omwana mu ngeri etya Katonda. Haleluya. Ng'omutwe gwa programu eyo kugamba Raising Children to Adore God, okukuza abaana abatya Mukama. Tuyina programu yaffe ey'olwokuna nga bagiyita buuza omusumbawo, naye togisubwa, olwokuna luno gyeri nnyo. Mubaamu ebibuuzo eby'enjawulo, nawe wali eyo osobola oteekawo ekibuuzo kyo n'obuuza era ojja kuddibwamu. Tuyina programu yaffe eya Saturday ne Sunday nga programu eyo eyitibwa Surveying the Word of God. Awo nno tuyigirawo ekigambo kya Katonda, tuyigirawo ebintu bingi nnyo, naye onkwegayiridde togisubwa. Amiina. Mukama abawo omukisa nga mulayikinga, nga mukomentinga, nga musharinga, nga muinvitinga n'abalala okwagala page yaffe ya Sons of Thunder ya Facebook. Then teweerabira nti tulina ne YouTube channel yaffe, nayo tukusaba oyiteyo, subscribe, you like, and then give the link to other people basubscribing nga mutuyambako page yaffe okukula. Amiina. Amannya nga bulijjo Goreth Lwabuhoro, nga mu background ninamu Apostle Amos Lwabuhoro, nga tuli wano bakulembera mu kusaba kw'enkya ya leero. Nawe nakoma twali tukyali ku mulamwa ogw'entiisa ya Mukama, era nga leero tugenda kulaba ekintu ekirala ekipya ennyo. Tuzze nga tulaba obubonero obulaga nti entiisa ya Mukama yakuvaako, ne tulaba emigaso gye tufuna singa tuba n'entiisa ya Mukama ku bulamu bwaffe. Ne tulaba nti how can we learn to fear God again? Amiina. Kati olwaleero tugenda kulaba nti how do you know that the fear of God is back to your life? Omanya otya nti entiisa ya Mukama ekomyewo ku bulamu bwo? Tumanya nti entiisa ya Mukama ekomyewo ku bulamu bwaffe bwe tutandika okumanya Katonda. Gwe yali tasoma kigambo kya Katonda n'oba ng'okisoma. Gwe yali tamanyi kusiiba n'oba ng'osiiba. Gwe yali ali mu bibi n'oba nga ebibi byo bivuddemu. Ng'okyusa embeera zo zitandika okukyuka, otandika okumanya Katonda, n'otandika okumanya obukulu bwa Katonda. Haleluya. Point yaffe esooka w'omanyira nti entiisa ya Mukama ekomyewo ku bulamu bwo, otandika okuyaayaana okumanya Katonda wo. Point yaffe ey'okubiri egamba when you leave sin and live a holy life. Buli bwoleka ekibi n'olivinga obulamu obutukuvu, a holy life, kitegeeza entiisa ya Mukama ekomyewo ku bulamu bwo. Bwe yali anywa omwenge ng'owulira kati kizibu nnyo genda okukwata eccupa y'omwenge okuginywa. Haleluya. And when you leave sin, a lot of things change. The way you talk changes, engeri gy'oyogeramu ekyuka. Gwe yali ayogera anyhow, gwe yali ayogera ebigambo ebinene ebitayisika Mukama, otandika okukyuka n'olaba nga ebyo ebigambo tebikyajja mu bulamu bwo. Nga buli bw'oyogera ekigambo ekibi owulira ng'oyonooneddewo. Haleluya. Then the way you dress changes. Tukyali ku point. When you leave sin and live a holy life, the way you dress, gwe yali ayambala mini, otandika okwekubiriza okwambala ku bintu ebiwanvu. Kuba entiisa ya Mukama ekomyewo ku bulamu bwo. The way you spend your time changes. Buli wabeeranga mabaala oba oluusi obuddamu bw'oli mu loogi n'abasajja n'abakazi, like ng'obeera mu bifo ebitagasa, naye otandika okubeera mu bifo
ebigasa n'otandika okuspendinga obulamu obudde bwo ku bintu ebigasa. Amina. The places you go change. Oyinza okuba nga ebifo bye wagendangamu luli tebyawasanyusanga Mukama nga tebiweesa Katonda kitiibwa, naye entisa ya Mukama bw'eba okomyewo ku bulamu bwo n'ebifo mwogenda bikyuka. Bwe yagendanga mu sinema n'otuuka mu bibanda ng'olaba firimu, otandika okugendako mu evening glories, n'ogendako mu lunch hour, n'ogendako mu overnight. So n'ebifo by'ogendamu bikyuka. Amina. Ebitabo by'osoma nabyo bikyuka. The books that you read do change. Wasomanga romantic novels, naye otandika okuyayanira ekitabo kino ekya Katonda. Noba ng'osoma Bible. So everything about you change. So when the fear of God is back to your life, you leave sin and live a holy life. Katusomeko mu Proverbs 3:7 tulabe kyegamba. Amen. Proverbs 3:7 egambye, do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. It will be health to your flesh and strength to your bones. Amen. Nti tobeera mugezi mu maaso go, naye tya Katonda era oleka obubi. Haleluya. Buli bwe tuleka obubi ne tutambulanga Mukama waffe bw'ayagala, kitegeeza entisa ya Mukama ekomyewo ku bulamu bwaffe. Ago tegaba maanyi gaffe, naye kuba kulungamizibwa kwa Mwoyo Mutukuvu. Haleluya. Ebadde Proverbs 3:7. Katugenda kulaba Proverbs 8:13 yegamba etya. Ali eyo zuukuka. Bino byonna mbikutegeeza kuteekateeka kusaba. Tuli kulaba nti how do you know that the fear of God is back to your life? Proverbs 8:13 egambye, the fear of the Lord is to hate evil, pride and arrogance, and the evil way, and the perverse mouth I hate. Nti mukutya Mukama kwe kukyawa obubi, amalala, okwegulumiza n'obubi, n'okwogera obubi, ebyo Mukama abikyawa. So buli bw'oba ng'okyayogera bubi, ng'okyegulumiza, ng'olina amalala, kitegeeza entisa ya Mukama teri ku bulamu bwo. Haleluya. Naye buli bw'owulira ng'ebyo ebintu obikyawa, ng'okyawa amalala, sisita waffe leero abadde atusomesa ku malala mu evening glory yaffe olwaleero. So buli bw'owulira ng'okyawa amalala, ng'okyawa okwegulumiza, ng'okyawa akamwa akoogera obubi, kitegeeza entisa ya Mukama ekomyewo ku bulamu bwo. Ku nsonga eyo yennyini katusomeko ku Psalms 19:9. Psalms 19 verse 9. Egambye nti the fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous altogether. Nti entisa ya Mukama ntukuvu onnyonjo era ebeerera emirembe gyonna, era okusalira omusango gwa Katonda kwa ddala era kutuukirivu awamu. Entisa ya Mukama, toyinza kuba na ntisa ya Mukama naye ng'okyatambulira mu kibi. Waliwo omuntu ayinza okukubuuza ekibuuzo n'akugamba kaakati gwawe oli atubulira entisa ya Mukama n'obutuukirivu, oli mutuukirivu? Ekibuuzo kiddamu nti ye. Buli bw'osalawo okuleka obubi bwo n'ogoberera Katonda wo n'okola by'ayagala, kitegeeza entisa ye eri ku bulamu bwo. Haleluya. Amina. Tugenda kulaba point yaffe endala nti when a man fears the Lord, he is filled with deep assurance. Buli omuntu yenna bw'atya Mukama, omanya otya nti n'entisa ya Mukama ekomyewo ku bulamu bwo? Obeera filled ne deep assurance, ng'oli mukakafu muli ng'owulira emirembe, oli comfortable nti Yesu ali ku ludda lwo. Amina. Owulira that close fellowship with God. Tugenda kukisomako mu Proverbs 14:26. Tuyitamu buyisi nga bw'ofuna ky'osabira. Proverbs 14:26. In the fear of the Lord there is strong confidence,
and his children will have a place of refuge. Nti mu kutya Mukama mulimu obuvumu obw'amaanyi, era abaana be kinaababeerera ekiddukiro. The fear of the Lord is a fountain of life, to turn one away from the snares of death. Amen. Amen. Nti mu kutya Mukama mulimu ensulo z'obulamu ezikyusa omuntu okuva mu kufa. Amina. Eyo deep assurance nti bw'otya Katonda wo, entiisa ya Mukama bw'eba ku bulamu bwo, olina ekiddukiro. You're rest assured nti you have someone's back. Ebizibu ne bwe bijja bitya, gw'atya Mukama oba omanyi nti Katonda wo gy'ali okukulwanirira. Nti era n'obunyi obw'okufa tebukutunuulidde gw'atya Katonda wo. Haleluya. Amina. Tugenda kulaba Ecclesiastes 8:12-13. Ecclesiastes 8:12-13. Egambye, though a sinner does evil 100 times, and his days are prolonged, yet I surely know that it will be well with those who fear God, who fear before him. But it will not be well with the wicked, nor will he prolong his days, which are as a shadow, because it does not fear before God. Nti omwonoonyi ne bw'anaayonoona emirundi mingi, emirundi 10, ennaku ze ne zeeyongera mu maaso, Bible egambye it will be well with those who fear God. Kitegeeza gwe obanga totya Mukama tolina security yonna. Amina. Era tekigenda kuba mirembe naawe. Tolina mirembe wogenda jjijja nga tolina ntiisa ya Mukama. So when a man fears the Lord, he is filled with deep assurance. He fellowships together with God. Amen. Mukama aba naye, wabaawo relationship eyo gy'obuildinga ne Katonda wo. Amen. So mbakubiriza abali eyo baganda bange, tunyweze nnyo ekigambo ky'entiisa ya Mukama, ne Mukama taaleme kutukola bulungi. Amen. Tugenda kulaba scripture yaffe esembayo ku point eyo nga ye ya Psalms 34 from 9 to 10. Amen. Ngegambye, oh, fear the Lord, you his saints. There is no want to those who fear him. The young lions lack and suffer hunger, but those who seek the Lord shall not lack any good thing. Amina. Kino kisuubizo kinene okuva ewa Katonda waffe. Nti eri oyo atya Katonda tewali kyalijjula, tewali kyalyetaaga, kuba Mukama waali okusaplayinga buli niidi yaffe. Eri oyo omusajja atya Mukama ennyumba yo tegenda kkalira, togenda kkeera oweebuuke mu magezi oba abaana bo baweebuuke mu kumanya, kuba olina entiisa ya Mukama, ebyo byonna bigenda kuba ku bulamu bwo. Agambye nti empologoma ento zisobola okufa enjala, zisobola okufa enjala, naye eri oyo anoonya Katonda talina kintu kirungi kyonna kyagenda kufiirwa, talina kintu kyonna kirungi kyagenda kulaakinga. Oli eyo olina byolaakinga, olina ebikubulako, nga abaana bagenda okudda ku ssomero, nga weetaaga school fees. Ekinyusi kiri kimu kyakutya Katonda waffe. Ntiisa ya Mukama kwegatta ku bulamu bwo, ne Mukama anaakublessing abundantly, more than we've ever asked or think. Amen. Amina. Oyo ayinza okugabirira okusinga nga bwe tulowooza, okusukkuluma, agenda kutunula mu nsonga zo, era tagenda zireka kyekimu. Haleluya. Amen. Apointi yaffe eddako egamba, when a man fears the Lord, he experiences true joy and satisfaction. Nti eri eyo nti omuntu bw'atya Mukama afuna essanyu eribeerera ettuufu n'okuwulira nga oli mumativu. Amiina. Naye bannaye bwe tutaba na Katonda, ennaku nga nnyingi mu nsi eyo, ennaku nnyingi, kino kikkuba kiri kikkuba,
naye buli bw'obeera ng'olina katondawo ng'entiisa ya mukama eri ku bulamu bwo obeera n'essanyu eryo eribeerera. Amiina. Waliwo omuwala juzi yaŋŋamba ku mulimu naŋŋamba naye gwe buli kaseera lwaki obeera mu muudu nnungi ne bwe bifuna ebitusoomooza ffe wano ku mulimu ne tunyiga ne twesibira mu ofiisi zaffe bw'ova mu ofiisi yo ng'oli mu kuseka buli omu n'omuyita oli otya Fortunate oli otya teba oli otya buli omu n'ogenda ng'oyogera erinnya lye okikola otya okubeera nga gwe buli kaseera oli musanyufu naye ekyo kijja olw'essanyu mukama lyagaba. Because when you live to depend on him alone everything comes to pass. So oba olina okubeera nga olina entiisa ya mukama oba engeri endala gy'omanya nti entiisa ya mukama eri ku bulamu bwo nga tokyekubagiza nga tokyalina self pity wabula ng'osanyukira mu katondawo kuba essanyu eriva ewa mukama l'essanyu eribeerera. Haleluya. Tugenda kulaba Proverbs 13 egamba etya egambye he who despises the word will be destroyed but he who fears the commandment will be rewarded. Nti eri oyo ayisaamu ekigambo amaaso awaakufa nti naye eri oyo atya etteeka agenda kusasulibwa. Haleluya. We are not paid with anything else but we are paid with the joy that comes from God. Calvin Clays, thank you so much for joining in. Amen. Freddie, thank you for joining. God bless you so much. Amen. And others that have not noticed yet, mwebale kubeera nga mwekuumira ku mukutu tugenda kusaba tewali kintu mukama kyatasobola kujjawo. Amiina. Amen. So point yaffe egambye when a man fears the Lord he experiences true joy in salvation. Hallelujah. Essanyu ettuufu eribeerera liva wa mukama. Oyinza okuba ne ssente, oyinza okuba n'abakyala bangi, oyinza okuba naye nga toli musanyufu. So essanyu ettuufu oba essanyu eribeerera n'okuwummula mu mutima biva eri katonda waffe naye ekyo kijja ng'olina entiisa ya mukama ku bulamu bwo. Tugenda kulaba Proverbs 22:4 yo etugamba etya. Proverbs 22:4 egambye by humility and the fear of the Lord are riches and honor in life. Nti mu buwombeefu oba mu bukkakkamu n'entiisa ya mukama mwe muli obugagga n'ekitiibwa n'obulamu. Amen. Bimeka byeyagala twogereko olwaleero. I think ino scripture ekijjayo bulungi nti eri abo abatya mukama obuwombeefu obugagga ekitiibwa n'obulamu biri nabo. Haleluya. Tubadde twogera ku mulamu ogugamba nti how do you know that the fear of God is back to your life? Ekisooka otandika okumanya katondawo. Gwabadde talina kuyaayana kwa bintu bya mukama n'otandika okuyaayana. Amina. When you live sin and live a holy life, it means you're having the fear of God upon you. Amen. Entiisa ya mukama ekomyewo ku bulamu bwo. Buli bw'okyawa ekibi gwe yali badde agenda mu bwenzi n'ogamba zipi yange kangisigale nga nginywezeza ku lwa mukama wange Yesu. Awo kitegeeza entiisa ya mukama ekomyewo ku bulamu bwo. Omusajja yenna atya katonda abeera filled ne deep assurance. Amen. Kitegeeza buli bw'obeera n'essuubi eri eddamu ne close relationship with God oba omanyi nti entiisa ya mukama ekomyewo ku bulamu bwo. Then when you are filled with joy and satisfaction nga tewali kikyakumalamu nga ne bw'oba tolina randi mu nsawo ne bw'oba tolina sente 100 mu nsawo oba mukkakamu ng'okimanyi nti mukama ku kaseera akatuufu agenda kuleeta. Haleluya. So mbadde nkuteekateeka kusaba tugenda kusaba tugenda kuyingira mu kusaba kwaffe. Haleluya. Ogenda kuyimusa eddoboozi lyo bw'obanga owulira ebyo tebinnakubaako ng'owulira tonnategeera bulungi mukama ng'owulira okyatambulira mu kibi ng'owulira tolina ku assurance eyo nti mukama ye musumbawo ng'owulira nti tonnafuna ssanyu eryo eriva ewa katonda n'okujjuzibwa mu mutima gwo kwewola mukama okowole entiisa ya mukama ku bulamu bwo mukama agenda kufulfiringa ekyo ky'oyagala. Haleluya. Kuba mu katonda waffe mwe muli obugagga mwe muli ekitiibwa mwe muli obulamu. The Bible says the fear of God is the beginning of wisdom. Amen. So mu kutya mukama bwe kiba nga amagezi mwe gasookera naye ng'okyabuliddwa n'okulungamizibwa kw'ekyo ky'olina okukola katukoowole katonda waffe
simanyi wabagenda tufunirayo ko oluyimba nga tugenda mu kusaba, tusooke tusinzeeyo katono then tuyingire mu kusaba okw'amaanyi osabe entisa ya Mukama ku bulamu bwo. Era bw'ebanga ikwegaseko entisa ya Mukama omanye engeri gy'ogikuumira ku bulamu bwo. Bwe tunamanya principle y'entisa ya Mukama ebintu bingi ebigenda otwanguyira, kuba tewali ngeri gy'odisrespectingamu Katonda n'osuubira nti ye agenda kuwa ebirungi. It's a two-way traffic. You respect him, you fear him, and then he brings the riches upon your life. He gives you more life, and he fulfills your life with joy and satisfaction. Hallelujah. Amen. Nga tulinda oluyimba lwaffe. Amina. Sinza wamu naffe. Nitumanya mutuli abaana bawe, Ayi Mukama otwebembere. Ruhango mwana, ruhango moyo, olikwela. Ruhangishitwe, ruhango moyo. Sinza Katonda wo nga tuyingira mu kusaba. Tuli ku ntisa ya Mukama. Olina okoola entisa ya Mukama ku bulamu bwo. Era bw'ebanga eri ku bulamu bwo ogikuumire ku bulamu bwo. Shumoije otwebembere, nitumanya ng'otuli abaana bawe, Ayi Mukama otwebembere. Yawe Ayi Mukama twalihulira lilitweta. Sinza Katonda wo twalihulira lili. Hallelujah. Hallelujah. Omoyo likwera, shumoije otwebembere. Koolo omwoyo wa Mukama akukulembere mu kusaba. Bayibuli egamba nti tusaba naye tusaba bubi. Kati tukoola omwoyo wa Mukama oyo ayigiriza okusaba atukulembere enkya ya leero nga tusaba. Tusabe ebirungi ebinaawulirwa amaaso ga Mukama. Tuleme kusaba nga tetuli ku mulamwa, naye tusabe Mukama awulire essaala zaffe. Kyetuva tuggula obwengula kaakati, kyetuva tuyuzaayuza ekyo ekyoya ekyaggalizo ekikwata essaala z'abatuukirivu nga tukiyuzaayuza nga tukyokyayokya n'ekyambe kya malayika Mikayiri. Tusabe ng'essaala yaffe erina akaloosa, ng'essaala yaffe erina akawoowo mu maaso ga Mukama. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, Kabaka w'abakabaka tukwaniriza mu masekkati gaffe. Omwoyo wa Mukama tukwaniriza mu masekkati gaffe. Tetulina kye tusobola mukwano gwange nga toliiwo. Tewali kye tusobola ayinza ebintu byonna nga toli naffe, Ayi Katonda wange. Kyetuva tukusaba, Ayi Kabaka w'abakabaka, ojje mu masekkati gaffe, Ayi Kitange abeera omulamu. Weetwalire ekifo Mukama ekirungi mu masekkati gaffe. Tulungamye, Ayi Kabaka w'abakabaka. Guulawo ebituli by'eggulu, Ayi Kitange abeera omulamu, okuwulira okusaba kwaffe enkya ya leero. Mukama Kabaka w'abakabaka, nkuyimusa, nkusinza, nkugulumiza, Ayi Kitange. Nsitula erinnya lyo nga ngamba osaanidde. Gwe Katonda atugabirira, Ayi Katonda wange. Ogambye nti obwana bw'empologoma bunaabulwa, naye eri omusajja atya Mukama talaakinga ekintu kirungi kyonna Mukama, ng'ekigambo kyo mu Proverbs bwe kigambye, Ayi Kitange. Kabaka w'abakabaka, nkusinza, nkugulumiza. Kkiriza saddaaka ey'okusinza, Ayi Kabaka w'abakabaka. Kkiriza saddaaka ey'ebigambo eva wansi ku mitima gyaffe Mukama. Oli mulungi, O King of Glory. We worship you because of who you are. We lift your name because of who you are, Jesus. Tukusinza olw'ekyo ky'oli, Ayi Katonda waffe. Tetukusinza lwa mbeera zetwerodde. Tetukusinza Mukama lwa kusoomooza kuli ku bulamu bwaffe, naye tukusinza olw'ekyo ky'oli, Ayi Katonda wange. Oli Katonda omunene,
oli katonda omulungi mukama oli katonda ow'amaanyi ayi kabaka w'abakabaka. We worship you because of who you are. We worship you because of your greatness, O King of glory. We worship you because you're holy. We worship you because you alone are God, O King of glory. Mukama tetukusinza kuba otukuumye, tetukusinza mukama kitange kuba otuwadde ebirungi, naye tukusinza olw'ekyo ky'oli ayi kabaka w'abakabaka. Osukkulumya ebinene n'ebyamaanyi mukama, osukkulumya bakabaka ab'ensi eno, osukkulumya abakulembeze ab'ensi eno mukama. Gwamanye ekkubo ly'ennyonyi mu bbanga mukama, gwamanye ekkubo ly'omusota ku lwazi kabaka w'abakabaka, gwamanye ekkubo ly'eryato mu nnyanja ayinza ebintu byonna mukama, gwamanye ekkubo ly'empungu mu bire, gwamanye ekkubo ly'ebinyonyi mu bbanga ayi katonda wange. Gwaliisa ebinyonyi ku ttale mukama, gwaliisa ebinyonyi n'ebisolo ayi kabaka w'abakabaka. Kkiriza saddaaka y'ekusinza okuva ku ntobo z'emitima gyaffe. Tukusinza kuba olw'ekyo ky'oli ayi katonda wange, tukusinza kuba oli katonda mukama, tukusinza kuba watufiirira ayi katonda wange, tukusinza mukama kuba watunaaza n'otutukuza ayi kabaka w'abakabaka, tukusinza mukama kitange kuba tetuyinaayo katonda mulala wa kusinza mukama, naye tusinza ggwe mukama eyafa n'azuukira ayi katonda wange. Tukusinza ayi kabaka w'abakabaka kuba oli mulamu mufe ayi katonda wange, tukusinza ggwe olwazi mukama kwe twamegulibwa ayi katonda wange, tukusinza ggwe olwazi mukama mwe tusibuka ayi kabaka w'abakabaka, tukusinza tukugulumiza mukwano gwange, teri alinga ggwe, teri akwenkana mukama. We worship you, we worship you, we give you glory and honor, King of glory. You've been so wonderful and good in our lives, O King of glory. Gwaleeta entiisa y'oku bulamu bwaffe mukama, gwatuyigiriza okusaba n'okukunoonya katonda wange, gwatuwadde ekisa y'okukumanya ayi kabaka w'abakabaka. Tuyamba ayi kitange, tukwebaza enkya ya leero, tetulina ngeri ya kwebazaamu mukama, naye kkiriza saddaaka y'emitima gyaffe, kkiriza saddaaka n'okusinza okuva ku ntobo z'emitima gyaffe mukama, kubanga oli mulungi, kubanga oli mukulu ayi kabaka w'abakabaka. Kyenva nzija mu maaso go mukama nga neetonda olw'obutali butuukirivu, neetonda ku lwa muganda wange na buli brother aliyeyo mukama, kusaba oyamba osasire, osonyiwe ayi kabaka w'abakabaka mukama, okwata ebigere byaffe obijje mu kwonoona ayi katonda wange. Mu kwonoona temuli bulamu, mu kwonoona temuli mukisa, mu kwonoona mulimu kufa, mu kwonoona mulimu kutusalako myaka ayi kabaka w'abakabaka. Kyenva nsaba otuviireyo, kyenva nsaba otunaaza otutukuze mukama, kyenva nsaba ayi kabaka w'abakabaka otukyusa ayi katonda wange. Bayibuli egamba olino n'ekkanisa okutali bbala yadde olufuniro. Bayibuli egamba nti ebibi byammwe ne binaaba bitwakadde ng'amalungu, onootunaaza ne tutukula ng'omuzira. Mukama nkusaba onaaze engoye zaffe, kusaba onaaze emitima gyaffe mukama, kusaba onaaze amaaso gaffe eri obubi, kusaba onaaze endowooza zaffe eri obubi. Lokola ebigere byaffe ayi kabaka w'abakabaka, lokola emikono gyaffe ayi kitange mukama, lokola emitima gyaffe ayi kabaka w'abakabaka, ng'otujja mu bubi mukama, ng'owa entiisa y'oku bulamu bwaffe. Kyenva nsaba okulewa ebituli by'eggulu mukwano gwange, oyiwe entiisa y'oku bulamu bwa buli mukazi na buli musajja ayi katonda wange. Tutandike otambula nga bw'oyagala mukama, tutandike otambula mukwano gwange nga bw'oyagala mukama. Tukooye okukola ebintu magezi gaffe ayi katonda wange, naye we need counsel from you, O God, because it's you who gives the best counsel, King of glory. Kyenva nsaba omwoyo wa mukama ayi kabaka w'abakabaka atulungamye mu makubo ag'obutuukirivu, atubeerere omulumiriza ayi katonda wange. Buli bwe tuba tugenda mu kwonoona, omwoyo wa mukama atulungamye, twatuwalule mukama, atuze mu makubo amatuufu ayi kitange. Tukwebaza kuba owulira ayi katonda wange mukama, tusaba tunywerere mu ntiisa yo. Bayibuli egambye eryo yatya mukama neyakkakkana, ekitiibwa kyo mukama, obugagga bwayi kabaka w'abakabaka n'obulamu bwo mukama bunaabeeranga ku ye, taabulwenga kintu kyonna mukwano gwange. Tukowodde
entiisa y'obulamu bwaffe tutandike okurespectinga ekigambo kya Katonda wange bwe tunaaba n'entiisa y'okubulamu bwaffe Mukama tugenda kumanya tugenda kusembera kumpi naawe Mukama tugenda kuleka obubi bwaffe tutambulire mu bulamu obuliho Mukama engeri gye twogeramu egenda kukyuka engeri gye tuyambalamu ekyuke Mukama engeri gye tubadde tutambulamu ekyuke kabaka engeri gye tubadde tutambulamu ekyuka ekitange bye tubadde tusoma bikyuke bye tubadde tuwuliriza Mukama twabadde bawuliriza ennyimba ez'ensi pornography tutandike ku Mukama okubanga amaaso gaffe tegakyali eyo wabula nga tufokasinga ku kigambo kyo Mukama tuyambe tukutegeere Mukama tuyambe tutegeere ebiro byaffe n'ebiseera Katonda wange leka sizoni zaffe zireme kutuyitako kuba tetulina ntiisayo Mukama kabaka w'abakabaka tusaba otukolemu omulimu tusaba otuwa emirimu emirungi Mukama tusaba otuwa obufumbo obulungi Mukama tusaba otuwa obugagga Katonda wange tukimanyi nti okuba abaavu Mukama it's a sin of King of Glory tusaba otugabirira kabaka w'abakabaka tusaba okyuse obwenfuna byaffe Mukama kabaka w'abakabaka tukuvumisiza erinnya lyo Mukama olw'ensonga nti ffe abatepositioninze bulungi mukwano gwange naye nze n'oyo ali eyo Mukama nze ne sisita wange ali eyo Mukama nze ne brother wange Mukama enkya ya leero tugamba nti tukooye okwonoona tugamba nti tukooye kabaka w'abakabaka tusaba entiisa yo ku bulamu bwaffe Mukama leka entiisa yo ebe ku bulamu bwaffe mukwano gwange tunaalekerawo okuvumya erinnya lyo ababadde bapaakinga obugaali tunapaakinga amamotoka ababadde bakozesebwa tuneekozesa Mukama ababadde batalina bufumbo tunaabufuna kabaka w'abakabaka bayibuli egambe nti kwoyo atya Mukama taabulwenga kintu kirungi mukwano gwange kitegeeza abaana tugenda kuba nabo mukwano gwange obufumbo obutukuvu tugenda kuba nabwo ayi Mukama businesses tugenda kuba nazo ayi kabaka w'abakabaka tufuule ebitonde bijja Katonda wange iwe entiisa yo ku bulamu bwaffe nkyaya leero Mukama iwe entiisa yo mu bulamu bw'omuwala oyo n'omulenzi oyo mukwano gwange mu bulamu bw'omukazi na buli musajja ayi kabaka w'abakabaka Kristo omwana wa Katonda omulamu tuviireyo mukwano gwange bikkula amaaso gaffe tulabe bikkula amaaso gaffe tulabe bikkula amatu gaffe tuwulire bikkula akamwa kaffe twogere ebigasa ayi kabaka w'abakabaka nannyini ggulu n'ensi tuli wano nga tubuusabuusa Mukama bangi tubuusabuusizza ayi Katonda wange naye gula amaaso gaffe ag'omwoyo tulabe nti gwe Katonda gula amaaso gaffe ag'omwoyo tulabe nti gwe Mukama nannyini ggulu n'ensi kabaka w'abakabaka abeera obulamu ennaku zonna beera naffe ayi Katonda wange kyenvudde nsabidde abaana ba ayi Katonda wange zukusa okukkiriza kwabwe ayi Katonda wange zukusa faith yaabwe mu ggwe Mukama bamanye nti tewayinza kubaawo wootoli ayi Katonda wange for the Bible says ffeeza ne zaabu Mukama byonna bibyo gwe ntandikwa gwenkomerero ng'ekyo kiri mu Revelations Mukama 22 kabaka w'abakabaka obanga gwentandika gwenkomerero kitegeeza byonna bye twagala biri mu gwayi kabaka w'abakabaka it's a matter of changing our attitudes O King of Glory it's a matter of gaining that wisdom and revelation that we depend on you in everything we do O King of Glory tuve mu kwonoona kwa mibiri gyaffe tuve mu kuva mu bikolwa byaffe ebibi wabula tukolenga bw'oyagala ayi Katonda wange tuleme kutambulira mu bulamu bwa kuvenjinga tuleme kutambulira mu bulamu bukiikansi ng'eri abalala naye tutambulire mu bulamu obw'okusonyiwagana obw'okwesituliranganako emigugu ayi kabaka w'abakabaka jjawo amalala mu bulamu bwaffe jjawo amalala mu bulamu bwaffe Mukama kuba ebyo tubyagala Mukama era ogambe nti omuntu alina amalala omuntu alina arrogance omuntu ng'oyo Mukama taba na ntiisayo era omukono gwo teguube ku bulamu bwe wabula okufa Mukama tusaasire tetwagala kufa tukyalina bingi ebyokukola Mukama tukyalina abaana ab'okulabirira tukyalina omulimu gwe tutannatuukiriza ayi Katonda wange kyenva nsaba Mukama entiisa yo ebeere ku bulamu bwaffe entiisa yo n'omukono gwo bibeere ku bulamu bwaffe ayi Kitanga abeere omulamu ennaku zonna
Kabaka tukwebaza Mukama kuboddamu okusaba kwaffe kyeva nsabidde abalwadde mukwano gwange basisinkane nate Katonda wange abatalina byakulya bagabirire nga bw'ogabirira ebinyonyi ku ttala ekitange nga bw'ogabirira ebisolo ku ttala mukwano gwange ne bitabulwa kyakulya Mukama tewali we twali tutambudde ne tusanga ebinyonyi nga 10 nga byafudde nti bifudde enjala naye tubiraba nga bibuuka Mukama kuba obigabirira kyenva nsaba ogabirire buli ali mu kubula Mukama kyenva nsaba otusasulira amabanja Kabaka wa bakabaka okusasula amabanja kuva gy'oli Mukama with you all things are possible King of glory ffe bye tulabanga ebinene bye tulabanga ebitasoboka Mukama bw'ate by'osobolera ddala Katonda wange Mukama kyenva nsaba okuba ekkubo eri omukazi oyo okuba ekkubo eri omusajja oyo ng'amabanja gamuyitiriddeko Katonda wange omusasulira amabanja Mukama you set them free in the mighty name of Jesus Mukama obusibe bw'amabanja abantu bali mu binnya by'amabanja Katonda wange bakaaba amaziga babatutteko ebyabwe Katonda wange babawambyeko ebidduka byabwe babawambyeko bizinesi zaabwe n'amayumba naye nkusaba gw'atalemererwa gwe yakubira abaana ba Isirayiri ekkubo mu ddungu saba okubira ekkubo omukazi oyo na buli musajja oyo Mukama waliwo abantu abafiiriddwa ebyabwe Mukama lw'amabanja Kabaka abakabaka baaka abantu b'okozesa ku lw'abantu abo Mukama bayimirire mu kituli Katonda wange amabanja gasasulwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu Kabaka w'abakabaka kyenva nnyo musaayi nate Kabaka w'abakabaka abantu abatambulira mu bbanga ku nguudo ne ku mazzi Kabaka w'abakabaka tusazaamu Katonda wange buli nkola zonna ez'obubenje mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mukama w'abapilots okulaba okulungi w'aba drivers okulaba okulungi abavuga train bawe okulaba okulungi Katonda wange bavuge nga bagendereza Mukama mu linnya lya Yesu tusazaamu buli bubenje tusazaamu buli nkola embi ey'akayikuzi ey'okunywa omusaayi buli mizimu egikozi obubenje tubisazaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kabaka w'abakabaka tusabira Mukama abali mu makomera Mukama abalina emisango nga bali mu makomera tusaba ekisonyiwa okuva gy'oli Katonda wange basisinkana Kabaka w'abakabaka baviireyo Katonda wange n'abalina bizinesi ezizonna Mukama leka omukono gwo ogw'amaanyi Mukama gulabikirwe mu bizinesi ezo Mukama Katonda wange bizinesi ezitaliimu bulamu Kabaka w'abakabaka tusaba omukka ogw'obulamu okuva gy'oli Mukama guzifiiringa Katonda wange mu linnya lya Mukama waffe Yesu leka tunaawa obujulizi Mukama tunaawaayo ebiweebwayo tunaawaayo fast fruits Katonda wange ku lwa bizinesi ezo Kabaka w'abakabaka Mukama twongereko abaana ku Noah's Ark gulawo ebituli by'eggulu ogwo omukisa gw'osuubiza mu Deuteronomy Mukama mu kibuga tusaba tugulabeko omukisa gw'osuubiza mu kyalo leka nagwo tugulabeko Katonda wange leka Mukama kitange empagi zaffe zonna Kabaka w'abakabaka zibalansinge physical mpaji ebalansinge spiritual mpaji naye ebalansinge Katonda wange tukuweereze Mukama naye ate nga n'obugagga tubiina so obunaatujja ku mulamwa Mukama naye obunaatuganya okukubeera mu mpyazo n'okukuweereza ekitange Kabaka w'abakabaka gabirira Sons of Thunder nga twagala cameras Mukama nga twagala okuimprovinga system yaffe ey'okuweereza Kabaka w'abakabaka gabirira baako omusajja gw'okwatako baako omukazi gw'okwatako Mukama batuweererewo Katonda wange mu bwakabaka bwo Kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu era ekyo kye tusabidde Sons of Thunder Mukama kyensabira obuweereza bonna obulala obustrugglinga mu byensimbi Katonda wange mu byuma Kabaka w'abakabaka Mukama baviireyo viirayo abasumba gabirira families zaabwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukwebaza nnyo Katonda wange kuba oli mulungi tukwebaza nnyo Kabaka w'abakabaka kuba otuwadde ekisa mu maaso go Mukama ng'olunaku olupya tuluyingidde tukusaba ofuge leka olukulembere Mukama ffe tufolowinge bufolowinza Kabaka w'abakabaka tuluŋŋamye mu makubo ag'obutukuvu gyawo buli mitego gy'omulabe sitaani Mukama egitujja Mukama kitange mu kubeerawo okwo tematema buli nkwe buli malogo buli kulemererwa mu linnya lya Yesu oyo abaddemu aweddemu amaanyi muzeemu amaanyi Mukama amanye nti gwe Katonda amanye nti gwe Kabaka w'abakabaka tukwebaza Kabaka w'abakabaka twenyika mu ndagaano y'omusaayi gwo tubikka bazadde baffe mu ndagaano y'omusaayi gwo ekkanisa ya Kristo
tujinyika mu ndagaano y'omusaayi gwo nga tugamba thank you Jesus nga tugamba weebale nnyo Yesu weebale mukama waffe weebale ayinza ebintu byonna tunaakusinza tunaakugulumiza twebaza Katonda eri abo bonna ababadde naffe mu kusaba tukusaba tossa mukono tubeerawo wano buli lunaku okujjukiza mu programu zaffe olwaleero saa 12:00 tulina programu yaffe ey'abaana teweerabira okuinvitinga mikwano gyo ku page yaffe ya Facebook likinga buli post yaffe sharinga commentinga mukama anaakutuweera omukisa katwatule ebigambo by'ekisa ekisa kya mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe egitaggwaawo amiina mukama abatukuumire mukama abatwagalire mukama abasanyuse mu linnya lya mukama waffe Yesu amen.